Odinga and the municipal council chairperson. As per now, we announced the adaptive date of our comrade sports personnel and the media sports fraternity. Mr. Stuart Mutevi was gone as the council of National Municipality. We extend our sincere condolences to the family of the late Mutevi Stuart. And we pray that whatever is done on earth, God reward him abundantly. Stuart Mutevi has been a good man in sports and he has supported a lot of fellow youth in sports. Many of you have gained a lot from the late Stuart Mutevi, so I thank him for the work that he has done. May he so rest in peace. I'm called Kasanga Chimasa Amoti, councillor representing Magandu. I knew him as a very good person and a very good mobilizer. We are sorry for his death. Naye tujamusaalirwa nnyo, of course bingi ebyokumwogerako mwami Mutevi. Be bamu ku batandikira ddala okukola emipiira egy'e Bulaaya. Concept yali ya mwami Daudi Ochieng n'agireeta na John Stuart. Mwami Stuart yagipikinga mangu n'agitegeera nga balina okukola commentary w'omupiira egy'e Bulaaya nga bagijja ku TV. Ekyali kitamanyiddwa, buli twali tumanyi nti balerenge baani basobola okugenda okukola emipiira nga bavudde bagijja mu bisaawe direct. Mwami Stuart, mwami Kyeyune ne mwami Ochieng be basooka okukola emipiira egyo nga bagijja ku TV egy'e Bulaaya. In fact abantu babalowooza nti bo bali mu kisaawe eri yennyini, naye baabeeranga mu situdiyo nga emipiira bagijja ku TV ne basobola okugikola. Mwami Stuart wafiiridde nga waliwo omwana omulala, Stuart Kimera. Stuart Kimera yeegomba nnyo abakozi ba maradio naddala ab'oku Super. N'abeera nga amimikinga amaloboozi gaabwe ng'akyali mwana muto. Naye gye byasemberanga akwatidde eddala eddoboozi lya mwami Stuart Mutevi. Era mwami Stuart bwe yavaayo ku Super, abasinga tebaakimanya mbu Stuart avuddewo, kuba Kimera yeetuumirawo Stuart n'atwala ekifaananyi ekyo. Naye tujja kumusobolwa professionalism ye, engeri gy'abadde ayagala omulimu gwe ate nga mumalirivu. Weza waliwo ssente oba tewaliwo ssente, nga wasalawo okukola ekintu aba ajja kikola ate ng'akiguza. Nsaba Katonda amuwe ekiwumiro ekyenyini.